abali mukwano bagenda ne bagamba nti bwe tubeera mu mukwano twandikozeseza accounts meka. Ngenda bwe gambye nti buli nsonga njagamba abantu bakole ekibanguyira. Mulimu abagasa accounts ne zibakolera. Mulimu abagasa accounts ne zireeta obuzibu. Na yebwe mba musazeewo okugatta accounts tuyinza okwongerako bwe nyinza okwongerako bwensuubira obuyinza okubayamba okutambulira mu accounts ngati number one buli omu kubaagala naye andibaddeyo ne personal account ne tubaye naye mu gye tugatta. Aha, actually accounts nze ndaba accounts nganya buli omu ze tuyinanga couple omwami ayina account ye yiye nga yiye Omuchara ina accounting nga yiye. Baina joint account nga ya bintu byeba sasanyiriza ko sente nga bazigasse. Nga bono gamba nti bwe baba basazeewo gatta sente ne bagamba nti tugenda zimba amaka. Aha, kati eyo yeyo kuna eyo ya investment account gye njagaliza bakapo. Waliwo expenditure account ne wealth ne investment account. Bwe tugamba nti tugenda kugula ttaka tuzimba amaka ezo twandibadde tuzisa ku wealth creation oba investment account nga buli omu tutegedde akasente kagenda contributinga omukyala ayinza okuba akusinga okufuna noga nti ne mukkiriziganya jaleeta kamukamu ego omwami ngenfunayo ntono nga gwejja kusanga ya ataano expenditure account ye zikola nnyo nnyo nga bw'olaba ebweru buli kimu kwata mu kiwato 50-50 ebiseera bisinga obungi biruzi bazisharinga emmotoka basharinga buli kimu basharinga kati bwe mubeera ne expenditure account ne mubeera nga musaako ssente kibanguyira n'okulaba engeri gye ziri mu kutambula kubanga tuzisuubirayo nti zizo zize kati ziri mu kufuluma obulamu ne bubeeranga bugonda bwe mubeeranga muli mu bulamu obw'okugatta ebyenfuna ne mutabeera na expenditure account eri joint kitegeeza nti waliwo omwezi gwe mugenda okuyingiramu omukyala asasule fees asasule yaka ezize ku center fees yaka tugambe mazzi ng'omusajja teyataddeko musajja abeerenga ali mu arias arias obwezaakyumuleetinga emyezi ng'esatu oba ebiri oluyombo luba lugenda kwensuwinga mu makaago so joint account eyexpendi kyetuyamba nti tebaayo kwebanja buli omu akimanyi nti wano tuyina expenditure yawaka yakakadde kamu naye nga zivudde mu fembi twakkaanya nti at the end of the month later 20% yes ndete kina 80% to zisewo kati lwaki ndeeta joint account ya investment abantu mu mukwano bwe bagamba love is blind bwe baba batambula mu mukwano ebintu bye babuusa amaaso bikomawo okuba hauntinga nti bw'ogenda n'osaba divorce n'ogamba nti tuyina kye tuyita irretrievable breakdown of marriage obufumbo bwaffe tekukyasobola na kusembereganwa kyabise njagala kwawukana na musajja ono waliyo locus classicus gwe musango nga gwo bwe baali bagusala gwali gwakabi nnyo baalambulula nnyo ensonga era emisango gyonna egiddibwamu awo okusalibwa nga bw'olaba guli nga bw'olaba guli waliwo omusango gwa Julius Rabinumi ne Hope Bahimbisomwe mwami na mukyala baali baagalana bulungi baawana baalina n'ezzadde lyabwe naye ne kituuka ne kibeera kintu kiganye kati mu ogwo omusango mwe mwava etteeka nti bwe munaabanga mwawukanye ekintu kye bayita property ekyabaagalana buli omu waakutwala kye yassaamu
kuwangu guo musango guwage na paka mu Supreme Court. Wanu mu High Court, abalamuzi omulamuzi yagenda na asala onga ganti, ingeri bano jebega tamu kufumbo ne property yawe jointly. Nebagenda ku Court of Appeal. Nkana bubaga engeri bano jebaga tiwa mufumbo kasta abantu mwegatta etakalyo libaliyoni taka kugabi babya mwembi nga Bible kwegamba na yebwe bali ba reasoning ku Supreme Court baga amanti ha semateka akiriza abantu okubeera nebya nebyo bugagga bwabwe nga basekinom ngende bitu oba nenkwatagana n'abalala ate linegwanga siria dini Nini guanga lidi sechula. Tosobola kuvayo n'ogamba nti nno tugenda kugoberera abantu abeegasse mu ddiini mu church litandike okufuuka etteeka mu nkwasaganya y'ebyobugagga. Okukakkana nga basazeewo. Buli omu atwala bye yakolera. Buli omu alina kutwala up to the extent ku kye yassaamu. Kitegeeza ki? Nti bwe mbeera saagala kukozesa maama Mercedes azaala Tesla kubanga saagala twawukane naye kankoze so omwami n'omukyala yenna ali ebyo nti bw'obeera n'omukyala wo ne muzimba amaka ne gaba ga kawumbi kale ne gaba ga mili ne bwe gaba ga miliyoni kikumi ng'omukyala ataddeko miliyoni nsanvu omwami aba ataddeko asatu makaga milioni kikumi mukyala ataddeko nsanvu omwami asatu milioni asatu mwagala divorce naye nga property eyo tewaliiwo kiraga kino kyewateekamu obuzibu bubeera buzze ne bwe mubeera temuli kweyenju ne mubeera amulina oba nyumba z'abapangisa project yammwe nga tosobola kumanya nti naye project yenu ya milioni chukumi. Na yenze na singo kusamu. Nga toina evidence. Jana ega azizi no receipts. Azizi no chi. Azizi no chi. So katutani kekunga nyabu receipt. Mwede nga kustand by. Anti kastuma nyanti no mumase. Chintu chintu. Hata wali wamanya. Tetumanya. Aha. Katuro kupa tetumanya. Then ibu receipt tubuetaga. Kubiba receipt yo. Oguze seminti wo. Buzibu choku teleka rikodie ya seminti. Nojijia yunga waisewe miaka abino. Nga peye seminti nga yalinya twamuguranga singi kanana bibi kati wesa tuchitundu tewali buzibu so abantu babere ne fairo zaabwe naye kyembadde nyo kuleteramu nti eri account gye twayogeddeke ya investment account sing